Nsanze Alan Ssewanyana omanyibwe bwaguba. Gwe basiba n'ombaka sigiri nyamwamani. Gwe bale nnyo. Omukulu we munange ne tumunonyeza ko nako lwe ne tumubuuza ebyokomera byatambula bitya. Iyo mukyala wa musanga omanyi munange ba shamba boy batyo kwata muvaza bakama wabwe nga babasibye nga tebaliwo. Naye mukyala wasanga all the places are in the right places. Mm. Three wagwan. Nagama timunange nebazo mukyalo yo Lydia. Lydia yanje. Lydia ye mukyala we. Yamukeberangako. Okitegedde. Eranga buli wagenda we bwati okumulabako. Nga bamugoba naye nga agenda netto. Webale nyo. Yes. Agame tiyebaza nyo mchalo yo kubanti munange ya muberera wo. Na mwagala era kino amusasudde mu kubanti agenda kuchala mbaka debe. Nagama nti omuchalo yo mwagala ebitenkani kawobula takomya wo. Yes, nagama nti awagira nye nkola ya copyright. Yes. Era nensonga zinezo kubanti akoma wo mu byobufuzi bino ayagala kumya wo. Bwagira ku copyright. Bwagira ku copyright. Omukulu oyo aina akagambo ke yali akozesanga kabwino. Yes, eranga yomu kubaka tandika. Naye ndabe nnaku zino buli muntu osanga kali osanga wanone wanone omusajja mutufu akireminge ebibye. Ekigambo obugambo bulijjo bakozesanga ebibye. Yetaga sente okukyala. Ayimbe. Kakati munange ayagala komawo mu bwa road mayor gatako n'okuba nti fufa president. Katulabe omukulu ono Alan Ssewanyana nga tunyonyola ensonga zino. Yabunde mumani yo nasala nadda mu Manchester. Ezo programu zaaliwo nga sirina baana kugenda okunsiba nti ekimu ku bye nali planning okugezaako okutereeza bwe bufumbo bwange era ensonga lwaki nti bwe navaayo mu kkomera gye nali ne nsalawo nti ekyo nakyo kankikole kiggwe ate n'engeri omukyala oyo gye yayimirirawo n'alwana olutalo mujjukira bulungi nga ayimiriddewo ng'omusajja mu mbeera yaffe gye twalimu so olowooza nti no kiba kya bulyazaamaanya bwe tutamuwaayo kirabo ng'ekyo ate guno omukolo bw'abantu abalonzi bange mikwano gyange mu byobufuzi ne mutali byabufuzi so bagamba nti ffe tujja kwewaayo okulaba nga tutambuza ekintu kino kitambule bulungi ndowooza nti nno okkiriza n'ogamba nti alhamdulillah mwebale kunjagala Nadalanga oyina omukyala ogenda okuva oluusi mu kkomera omukyala ono bamutwala dda bw'okikoze otya okubanga omukyalawo mwekuumire ebbanga lino lyonna sinza akikola Katonda yakikola sinza akikola Katonda yakikola era nange nabeeranga eyo ng'ebimu ku byendowoozaako y'ensonga eyo gy'ogaanye nti omukyala wange tebaamutwale abaana bange bali batya naye nasobola okukomawo ku lwa Katonda ng'abakuumye bulungi nga batambuzizza bulungi basoma kwegambeera gye nali nalekawo nga ayiyayiza ate nga teyalina ssente n'emirimu gye gye yali akola nga atetenkanya nalabanga n'abaana bakola ki babawo kusobola okuyambibwako kwa famire yange tubulemu alina bw'ayagala okutambuza obulamu bwe naye saagala nnyo okuteeka pressure ku famire yange pressure eri mu byobufuzi mu byomizannyo yonna gye ntambulira njagala esigale ku nze nzekka then bo babeere basanyufu gye bali buli omu atambuze ebintu bye We are concerned that due to the passage of time some aspects of the copyright law some aspects of the copyright and neighboring rights act yeah isokera ddala nti parliament yeno erimu abayimbi abategera obulimu bw'abayimbi wawo neri ewedde yalimu abayimbi naye tebasobola kireetanga ensonga naye kati wano bakirese ba Dr. Hilda Mani muyimbi bwetunuulira Rachel Magola muyimbi Honorable Derek Orone, Derek Orone, aveyo mu Eastern, mukuru Honorable Kayemba, naye abadde manager w'abayimbi banga dene, Honorable Rutaya, naye muyimbi, ate nange nze kenyininyini nti wadde siri muyimbi naye copyright le nkwatako kuba mmanyi nti nakola wano ku NBS banga dene, ng'owebyemizannyo. So bingi byendabanga abantu bakozesa. Mulinya lya mu kifaananyi kyange naddala kusaidia ebyemizannyo naye nga singa waliwo copyright law kitegeeza nali bali nabiwandiisa dda so olaba nti copyright law yeetaagisa era abamu ku bantu abali willing okugirwanirira yenze kenyini kamwa koogera kubanga nange nkwatako nange mu ngeri y'emu ndi munnabitone nti si bitone ebyokuyimba okuzanya katemba n'ebirala naye bwe nakolera ku mpewo oba nekukola ku mpewo kuba nkyakola ku mpewo mu byemizannyo nti wawo bingi bye tujja tuzuula n'okalabanga kanjawulo nnyo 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 oba oliawo nga wali badde okakwata ttenda ne kabanga kako yambisibwa nnyo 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 era mukulu Kini Kalisa alina okunkomyawo nkole sports
ku NBS Sport ate kati yakola TV eriko sports yeka. Ya tuba nebiroto nebirowoozo nti nze okusooka njagala nnyo okuba FA president akulembera omupiira mu ggwanga. Kifo nakyo ky'amaanyi ekyo temuyita kyakusaaga nti wemanga nze nkifunye Alan Ssewanyana nga nze president wa FUFA era nange mba w'amaanyi mu ggwanga. Besides that, nti ngojeko ekyebyemizannyo by'omupiira ne wano mu byobufuzi wabawo ebifo by'oyinza okwegomba. Naye kati esookera ddala kyalibadde kya bwalo dimeya bwa kibuga Kampala naye akirimu mwekakasa bulungi nti omulimu gwakola eri ekibuga Kampala omwami Eriyasi Okwago gumala bumazi.